Asalidu obulago ye pisi chichoncho nga amusaze ye ba Dennis Byaruhanga ng'ettemu lino libaddewo ng'obudde bukya. Abamu ku baliraanwa b'ababiri bano bategeezezza nga Byaruhanga bwe yafunyeemu obutakkaanya ne mukyala we nga kyamuviiriddeko okugenda n'essimu ya mukyala. Kyokka mu kudda yakomyewo ne Najjolo Empagale obulungi mu kifo ky'essimu. Emisana baatabuseemu nga bayombera kasimu. Omwami yagenze n'essimu y'omukyala. Kati bwe yakomyewo essimu teyagikomezaawo, omukyala n'amusaba essimu ye. Najimuma kati ntabukali kwa wayavude nagenda na wagaza Najjolo era ekusinza kuchifana nchenda byeko wentu kidona kusawa 10 okusinza kuchifana nchenda byeko omwami amusaze omulundi gumo mchala abadde mutulo obudde obadde busasana abana ne bawulira nyaabwe ngalajana era ne bangu okutegeeza kubaliranwa abangu yokumuddusa mu ddwaliro okulaba nga bataasa obulamu ngani amusaze oyo omusajja nga mwe muli mu nyumba Bwamaze kumusaba olujjalo daluggaddeko obuliti nga teesemu kino bw'amaze oye n'alugula n'adduka n'agenda. Kimbadde neebasa ekiro mpulira omuntu akola ki ayita banayiba munyambe ninvaayo neŋŋaba ani oyo akola ki alaajana okuggulawo ng'agamba abannayo omusajja asazeeko omukazi omutwe. Omukyala tugenza omuntu nako ng'omutwe guyebaayeba nga bw'omusitula yekka nga tomuwaniridde ku mufaliso omutwe gukutukako. Bwetu netukubira poliisi neyanguwa ne chairman yero situ atuyambye nnyo n'ateeka mu patro amafuta nedusa omukyala mu ddwaliro mulago tusobole omutaasa obulamu. Gavumenti bwati tuyamba ku bantu ngaawo omuntu notta omuntu mu mbeera eyo embi enkyamu. Nebeera gavumenti temutabutye ng'emukotte. Tuyamba gavumenti ebeere nga bwebawa ekibonerezo eky'amaanyi bwe tebakyataasa ggwanga. Abatuuze nga bakulembeddwamu akulira ebyokwerinda Eriya Blutakome bavumiriddwa ekikula ky'omusajja ono era ne beegatta ku poliisi okutandika omuyigo ogw'okunoonya Byaruhanga. Bamukozeeko. Ebyonga biri bityo obwavu n'okunywa ebiragalalagala bye ebimu ku biviirako obumenyi bw'amateeka okweyongera nga bino bireeta n'obutabanguko mu maka naddala mu bitundu by'omugotteko. Omukazi yeefuula omusajja mu maka n'omusajja n'aba muki musajja bali obukazi bagaanye oggonda eri abasajja. Bob Matovu abadde amanyiddwa nga Omar Kataba nga abadde asobola kulowoogeza John Bosco Kasibante mu Kayanja zone mu Ndeeba ekisangibwa mu ggombolola y'e Lubaga afudde mu kiro ekikeseza olwaleero oluvannyuma lwa mukyala we ategeerekeseeko erya Nora okumufumita ebiso ebyamulese ng'ataawa ng'entabwe yavudde ku nva z'ennyama. Mukazi amufumise bakayanira mmere osimanye ennyama eri mu nnyumba abadde amulemesezza okulya emmere kye kirese n'amufumita. Balina n'omwana omulenzi omwaka nga yena. Kati tuzo omukyala kiki ekituuseewo nti omwami ankubye mbadde nfumba emmere yange agudde eri nga nsambasamba n'agaanaokulya emmere nange kimutuusizzaako gavumenti yantulwaimbe kino kimu aiza bafune laisisi tumanye nti gundi ono akulira gundi aleze kujja nga beetungira mu bifo bebakolaki bebaagala. Ye nnannyini loogi Bosco Kasibante ayogedde bw'ati ku nsonga eno. Era ŋŋenda kutuuzamu ŋŋenda kutandika obukambwe mu bizinensi eyo. Bizinensi yaki? Ey'amayumba. Ate ye Nora akumibwa ku poliisi ey'okukayanja ka Kabaka. Abdul Muwonge ne Yudaya Namyalo be bakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.